Kitalo nnyo, kitalo ddala eky'omuntu waffe owa wansi. Olisha abadde mukwano gwaffe, mukwano gwange, mukwano gw'abandi era nnyo. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Ffe twafunye amawulire ga Olisha ag'okufa nga tuli mu theatre Labonita, gatukubye wala, naye saba Mukama musonyiwe ebyamusobako era amulamuze kisa. Katusuubire nti okufa kwa Olisha tekukwatagana n'amasannyalaze gano agajja gavaavaako. Gayinza okuba nga amasannyalaze, amasannyalaze ago agavaavaako. Saba Mukama abafamire abagumye n'emikwano za Olisha, buli muntu abadde kyaliiwe abagumye. Mukama Katonda atukolera obulamu bumpi. Olisha weeraba, Olisha weeraba. Rest in peace. Mukama akulamuze kisa mwana.